Atumutu oluvanyuma olw'obunkenke omukulu Mathias Mpuuga bw'abaddeko kyaddaaki ate yateekawo embeera oba anateeka akazito n'akuba mu mbuga z'amateeka ekitongole ekyamawulire oba kiyite ekya Daily Monitor mu mbeera gye yagamba nti bavaayo ne bamukolako eggulire nti Atumutu yasinkana Museveni ekyaviirako okuta ababaka segirinya ne sewanyana. Mpuuga yavaayo n'abagamba nti betonde oba sikyo bagenda okumusimba omusimbi oguwererako ddala wanaabatwala mu kkooti olw'okwonoona erinnya lye. Era twabadde tukyaliawo kyaddaaki Daily Monitor nevaayo ne yeetonda negamba nti ekituufu kyo kiri nti Mpuuga teyasinkana Museveni wabula yasinkana Speaker ne Deputy we ate meeting eno teyali ya kyama olw'ensonga nti yalimu n'aba opposition abalala ne bagamba nti ebigambo bye twasooka okukozesa at first byo tubiggyewo nayenga teya meetinga ku Museveni wabula ya meetinga Speaker kw'otadde ne Deputy Speaker. Byebyo ebyomo ebya Daily Monitor ng'egezaako okwetondera Mathias Mpuuga. Ensangi zino gwe babadde buli omu nga amutunuulidde ate nga buli omu amutaddeko akazito ku lw'ebigambibwa nti yasisinkana Tibuwabulwa ku ky'okuteebwa ate okw'abakulu segirinya ne sewanyana ate n'ateeseganya naye ng'era waliwo ebimu ebintu eby'enjawulo ate mwetubibakkiriziganyako. Kituufu Daily Monitor yeetonze naye nga ye mufumbiro waiswa yavaayo ate mwetu n'atangaza eggwanga ku nsonga zino era ng'ekituufu kiri nti omukulu alina gye yasisinkana abakulu. Mpuuga ono kituufu naye katutambule bwe tutyo Progen Life Updates.